Nem tu bizar passando de meia. Mwana wange, sabe se nyokula ba ajizi. Kugwe mgenyo omukulu, se omwami Katende. Omukulu w'ekitiibwa Katende ne mukyala wo. Sabe se nyokubala ba. Abagenyi baffe mwenna, sabe se okubala ba. Omukama mulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya hagati misa kwa randa. Ndi musanyufu okuba wano. Omwana ono yimuka. Omwana ono yajja mu ofiisi n'angamba ne mugamba ndi bize. N'angamba ne mugamba naye nja kufuba ndabe nga nzija. Era guno gubadde mukolo gwa kusatu gwe ndiko kati. Naye nagamba nja kujja ate bwe nsuubiza sinza butajja. Nabadde nansana ningendako mu kisenyi kati ndi wano. Naye mwami posa naawe nkwebaza saamu bagenda. Emizanyo gyongirabye nga nkyali muto na kati nkyajyawo. Ate n'enyumirwa. Ayinza obutansinga bukulu naye nga ngabye nga ndi muto. Nga nange ekyakola mu ddwaliro ensambyanga gy'anagamba banne mujje mulabe emizanyo ne tujja ne tukola ki. Nga bakyali eri gye baasookera paka mu bazze wano. Naye nga anyumirwa tava ku ki? Tava ku meini. Era ssebo mwami bosa weebala okuba ng'ate olina bano abato b'otendese. Ekikulu ekiro kye ky'okuleka omukulu. Abantu abasinga obungi balina ettima. Tebaagala kulekawo bano abaddira mu bigere. Naye wendaba nga ajiri omukutteko naye naaba nga nfuddeyo bw'ati nga sho wagikuze nga nnungi nnyo. Nkwebaza si ba artisti bokka oba so ono yekka ne ba artisti bonna obakutteko era ne bavaayo ne bafuna ssente. Ate nabo ne bafuna ebitone byabwe. Wali obadde omwami Mayinja oba akyaliwo simanyi. Agenze. Naye nga nneebaza mwenna abazze okuwagira swaga. Agiswaga. Mwebale kugira mwekubireko mu ngalo. Omanyi bwe mutajja kumuwagira ate naye taddamu maanyi. Era nsaba oleme kugwamu maanyi ojje okole sho zino zonna n'ebweru w'eggwanga ozikole. Ojja kufuna ssente. Nammwe muli bakulu nnyo abazze wano olwaleero kubanga singa tasanzeewo bantu teyalimiddwa naye akola agamba nti at least sho erimu abantu era naffe nga ofiisi ye Kampala tujja kusigala nga tukuwagira nga bannakampala kubanga twagala nnyo ab'ebitone abantu babeera n'ebitone tebagenda kuba butayimbwa yadde babizannyo wano ajja kubanga asigala agamba ninayo shoka ngende njikole. Inayo shoka ngende njikole. Nga gavumenti tuwagira nnyo ebintu bwe bityo. Okulaba nga muvaayo ne mujja nammwe ne mwolesa ebitone byammwe. Ate omugezi yabeera n'ekitone. Gutolooza nti omuntu akompozinga oluyimba nga mwami yawe n'aluyimba ne lunyumira abantu. Abantu bagamba nti oyo muyimbi. Omala kuluyimba n'olihasinga n'okola ki. N'olwekyo omugezi yekka y'asobola okuyimira wano ku stage. Ffenna tetusobola bikola. Buli omu abeera n'ekitone kye naye bali kugyayo ekitone kyo. Nobeera ng'osobola okutusanyusa nobeera ng'osobola okwetuyimirizaawo essaawa zino zonna nga bwe mbagambye bannabyabufuzi wano linawo mmeeya mumulaba ndooza byakola bannaabe mumulaba akwata abasawo abaganda akutte ttabula mumulabye kati naye tumwebazeeko era tugamba ffe asigale empigi ng'akola emirimu gino gyonna kubanga abakozi abalungi be twagala kyemmanyi ne gavumenti yagala abakozi balungi. Tujja kusigala ofiisi yange omanyi weeri nzira nali simanyi bwajja mu ofiisi nti bino obisobola nga naye ono omuwala ddala artisi mujja okulaba muba ebonzi ng'ozannya naye nga ate simanyi nti ate ekito nekyeyongerako n'ogatta music dance and drama weebale nnyo weebalire ddala ofiisi yange nganze so nga si minisita naye nga Hajjat Mussa Kamanda nyakuwayo $10,000 nsobole okukola ki okwongeramu mu bintu byo. Naye oba oyambala costume ziri sinze mpagira ziri empanvu obumpi buno sibwagira nnyo lwakuba tekabadde ka yero naye ne ŋŋamba naye kabadde ka yero ne ŋŋamba kanyumidde ka kala naye ate nga kaki nga si kashariya ne ŋŋamba naye music gundi bwati bwabeera costume zibazita buzikola ki bwezibeera bayina we tolina kyakukola kubanga oba oyagala okusanyusa ate abakola ki abakulaba neebaza nnyo n'abantu abayambyeko
agent mwebale kumiyambako mwebale kukwatirako company zizonna ezibadde wano mwebale nyuma balire ddala temujjanga okubannanga okutuyambira abaana baffe bano buli muntu yenna awaddeyo ssente awaddeyo ki awaddeyo ekintu kyonna ne ba musician ababadde wano ba artist ababadde wano mwenna mwebale nyuma ddala era yaweerwa kuba tuyazaamiza tutuyimbiddeyo ne wali badde otuyimbiramuko naffe netujjanga otukubiremu akayimba naffe tuzige Kampala n'emiriraano jangu tukigale ssebo tekayo luyimba lwayawe wamma naffe tubaziriremu gwoku wali kubaluwandiika kaakati n'olwekyo mwetemwagala edi yawe ebifaananyi binyuma enkya tireka edi yawe naye yayimbyemu ne minisita basebo ne banyabo anti omanyi kamera zisobola okukyuka naye twaze kusanyuka nze ndi mu red corner kati wa yellow corner nyiza omubba omuziki naafiira ku stage next time engeri madina nkisaba okukozesa opportunity ono nti nyabo mbadde sikumanyi nnyo naye omuwala nga ono upcoming n'asalawo okukola show nga eri live mungeri mukubira engalo ebya shiba obikoze its time for you nkwade enyimba biri mu dream studio ne VDM twebaza aba yellow corner contribution enajye mukoze era senga Uganda etambula bwetyo nga bintu byagabana ne mukisa naffe ne tukikwatamu sabasajja kabaka wangale tweyanziza nnyo honorable yawe kubanga nawe oli honorable si kyekyo bannange ebyange ebeera bitono nnyo nenja kubagaliza she nnungi eyongereyo ojja kujja mu ofiisi awo okujja omanyiiwo bannange ofiisi yange enzigwe ate nze saawulamu oba oli wakkala ki oba oli wakkala ki please come to my office kubanga nze mba service delivery so sigamba nti eno gwe njagala oba si gwe siyagala mbasaba mujje ayagala okunkozesa wangi nsangibwa ku office ya president third floor bajja kukkiriza omukulu ono onajja baleeta omukulu ono ye personal assistant wange bamita dr dickson kamukamu panada aluwa ono panada bannange wa nuupu naye ntambula naye ono si omwe mwamumpa aba nuupu naye ye wamawulire gange oyo wamuyita panada omumuwira panada mu nuupu yoyo naye gwe ntambula naye mu mawulire gange ono namubalaza edda abalala bali eyo omungalo ne mukyala we nange bebanfuuka ekyendi wano so n'olwekyo tubeebaza nnyo okwewaayo okwo kwennyini kwe balina n'omutima obulungi ennyo siriwo kubeera mc If you're happy and you know, say I am. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, say I am. Wonderful. Mwebale nnyo banange mwebale kuwagira kawala kange kano agiswak you've done a wonderful thing thank you ketengeredde mwebale nnyo abamutaddemu ssente mwebalire ddala naye njagala kutwala mukisa guno omukyalo ono wanjawulo nnyo honestly ayambye abantu bangi n'abeererawo ab'ebitone bangi nnyo njagala okwaniriza once again omugenyi waffe omukulu Hajjat Minsa Kabanda minisita wa Kampala no abaana abato abakutteko ku mukono and tumwebaza nnyo njagala kumwaniriza ajje ababuuzeeko blessing eno omukolo guno kwegamba agw'ekitiibwa ki mwebale nnyo bannange kwagala